Wangala maso moji wendi kwa uli kwa nzendu kama sajia uwe budu Kusabompo mkisa nilubara mkwa atireko Mberempa Mwenye atelewezi mwenye awoye chitiwa Amaondo kwenye na msize nga mnimiza ako Mwani wako kiranga kuyakeka Emile mbeo kwa gana iwe na mwawa mnijiza Nseo mlamida kututa mwasajia chiwanuka Nzani kwa mlamido kuseleze na chibi nge Vincent Kemi, oleh itu asal sejarah maka, ngapa memulangga James menjadi sekarang mulai kawa, ia singgah memulangga dari singgah berbaganda, jadi aku yo asal sekarang kau dijua, elan sekarang jadi sekarang kau disukam, di musuh kau sekarang kau mana sekarang Ni musuku wa sekawaka Motesa walumebe uwelele Bada kwa nani chitambe bagala mende masiro eka suri Nzibuka wa sekawaka wa wana ilani musuku Mungyo lakia Mamama Majima Unako wale mende sanyo Ulo kubati kichituwa kukake mgambo kichatunyo Bien kabana na mungu na kuluwa leo Neba zaote sisi kwa mna kumeleweze Avechina, Echabaganda Community in Diaspora South Africa Urete kateke mungi wa mne kawofe na Wengeze za kukubela Kumutakbe uuma umato Tarabiyo kumusi ya South Africa Kukula mtile italia Ensoka za kumugana Ntula alamu nishabino Okubeleza Urumlamo Umwaloze mwishiko Ilana wakuleweze Ugoktumla Uyumlamu Mungani Mbeleza Ilaneweza wakuleweze Urumusaro Njumile kumusko Mtoto Sama sanya kawaka Mnundi ni jituze umlama Nga yeta kenu kawefwee Uwokutumle yulamu Kubanga awo yulamu Wabila wo Okunyweza inyige mkuru Ntio waka kawutude kubantu Abantu wa walamu Na kusoro kwenyeza Mukawaka Mungu waka wakawefwee Kawefwee waka wakawagande Wasoko kwenyeze kwenyeze Ngabatundu kude enkole ya Nada unikolo nga amazaywa Ukubeya misindi Misindi ekivamu misindi Ate nisipoze sewa mkuyamba Mungu wa tezimu nga nabi nechukuruto Ndeka nato kutuweza Nchukateka wakukwe ya kena masu Ngatisera mde Nete katika wansi Waya Kesia Sabasete Kabaka Iyakwaka Foundation Omuli Enteka Teka Enzo Ujandari Obuse Uwe Wayo Misaka Tegeta Odekubuwa Nadala Kukulo Ate Nibuwa Yo Eri Eukalamu Subirati Bindi Evita Mule Yo Yusora Ongelo Nyueza Okutungula Noko Ongela Amai Wana Mujala Zimaniti Wadika ufe wali Na ye eyo ulamu Bili mbela zinyo Tulina usiku wala mto Kupata mwenyele ambu Okugelo unuhi eyo ulamu Okufuna okujanja kwa Tulina usiku wala mbu Nchi etisola Okubele usawo kuhita mnyangu Ejo utende kwa mingi Atena nisi ngezikuwe wale Mnudu wa suma Ejo usawo na zoni mingi Wabula wabawo kuzimuti Omnudu wa mingi Usuma mkubwana Mnudu wa mingi Ate kwe sanganga Akase
sita kumusasua mkumelewa kama kati. Chendo chete ya wangi, kukweza amensi ya wendele tunu ya ke, ni masala uko mnamusa, mbagenda kumunya, nzini, weziri. Tulino kuzikuwe mtaka, kukweza kusikuwa kusangu chizine, kachikuwe na amati, mwari, na hinga kusikuwa kusangu mtaka, ilisokuwa kujanya, kuwe, chukunane, tukachukuseko. Ebikoze sikuwa hindi yele kansa, mbunja yaleweka, yeja uwe, ilitani kukangu mchumunja. Ebi munga wengine hinga mchumunja mtara, wana mchumunja kasa kwenye nangu, kwa mna tukiba saa, ila kukumulewe za kukumulewe na mungu. Utamileko, ensonga za mfe, munganda mwa msaziwe, mwe kakumande, kwa aliga chumunja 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 chumunja. Mwikata wa nizi, mwikata wa ndendela, nga sima yisikiteko, nipati wakana kukwela na kasa. Mwile chukina nuzi sora, nga nengoza ya suma, esawe mwikende chuka chuka mwjeka wa sawe yoza ya wina kuchikumunimu kwa. Nenga ama kachariki kwenye kusoni kusawo, banya upata uke kwa, uwe uwe chukusa, kubanga wala kukona wana. Kubanga mafuta kwa singa
wafuna ekiwadde atali olugero lwangu sinatabuka kubanga buyambi nfunye obonyawekiriyo olwoaiiiriyo nolwekyo mu byonna ebina okwongerawo n'amaanyi twetaaga okubanga twongera okukendeeza obuyiike obuli mu ntambula okutuuka okufuna obujjanjabi tutaka okutunula ebifo ebyo kyatikiddwawo obwakabaka okubonyawo n'ebiri mu bifo byaffe bya buganda kubanga obuvunaanibwalimubaga gavumenti naye nga mwatuntuukayo n'omusobero twetaaga okulaba nga twongeramu amaanyi nga wafe okutunula ebifo bino okulaba tikisobola okukola ku bantu baffe okwongera amaanyi kunoonyereza mu ddagala eryaffe ery'ekinnansi eddagala ery'ekinnansi lino bangi basobodde okusisimuka mu mbeera zetwalina nga twebuuza nti tuli mu kaseera eddagala lyo wetotakyalina makulu naye mwonna abawerede entambula z'ekirwadde kino kirumiima mawugugwe mukizudde nti ensi zonna zigezezaako okuleetawo eddagala erisobodde okwoweza oba okugema n'ebiringa ebyo okwobujjanjaba bonna bakozeseza enkola za ddagala lya kinnansi kino nno musaba tukyekumiitirizeeko nnyo naddala katuli eyo nga tusobodde okulaba ku nsi endala ezikoze kawefube atambula kubanga mwaka south africa kulaba ebifaananyi bingi era musobola okugabana naffe eyo mu uganda mu uganda olw'ebyo bisobodde okutegeera naddala ku nkozesa y'amagezi gaffe ag'ekinnansi indigenous knowledge n'olwekyo nja kusaba nnyo ddala kawefube yenna asobola okwanaganya enkola ezo ezekigwira mu kuvumbula engeri gyetusobola okutumbulamu n'okukozesa eddagala lyaffe ery'ekinnansi okutondolako ebifo ebijja oba ebipya ebisobola okutuusa obuyambi bw'obujjanjabi amawulire by'obujjanjabi n'obulamu ku bantu ekyo kyonna kyosaba tukiseeko era tukirowooze nnyo tukisegesira ate tukirowoozeeko nnyo mu ngeri ki bwe kibanga bakulembeze basazeewo tubeeko abantu bakubeekunga babeeko kibawaayo mu nsonga eyo ennaasaba tuyingiremu tulabe nga n'ensonga eyo etuuka bulungi nga mmaliriza nja kusaba fenna okwejjukiza obuvunaanyizibwa bwaffe obukulembeze oba okukulembera mu byonna obuvunaanyizibwa bwaffe olw'okulaba nnamulondo ssaabasajja kabaka ali bulungi ekintu ekyo kitubeerenga ku mitima kubanga kyekitikiro kyaffe ekyokulaba nga buganda eteredde abataka batudde bulungi abalalemuba wamu n'oyolulangira nga bali wamu ate nga n'abantu ba buganda beeyagala waswobwakabaka waswabaka n'olwekyo fenna tulina okusala esiira mu byetukola nga tusitula omugigi tunyonyola abaana baffe tuzadde bulungi wamu n'ebyo ebyetaagisa okwenyumiriza mu kigambo ekyokuba abantu abava mu buganda kino tekiriko wajoliza mwana tekiriko wajoli naye tulina obuvunaanyizibwa obwo nga bwebusooka obwokulaba nti obuganda bweyongera mu maaso zirabo okubakugutira nti bingi nnyo byetulina amakati gaffewano bitusoomooza era ebireetera emitima gyakuba abamu okunyiikaala nga tetumanyibwa bwetutunudde okugenda mu maaso ebintu byetuyitiriza mu kwefaananyiza mu kwekukutirizaako nga bigwira bijja tuleetera ebizibu bingi era tugabe bangi abaguddeko batuvaamu ate nga bandibadde basobola okutukolera oba okukola okutuusaawo ensonga nyingi eziyinza okutuusa ku mbeera yaffe mu buganda omu n'entambula yaayo n'olwekyo jakusa byonna byonna ebiteesebwa tusabe tulabe nga tunoonya enkwatagana n'enkwatagana ezisobola okunyweza buganda n'ebeeraku omusingi olunyudde era netuba nessuubi tujja kuba n'obwakabaka obukyasingiremu n'obuwangwa mu biseera ebiteeyo maaso katonda obuganda omwoyo gumu.
Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangali nnyo emirembe n'okwagala tesigale nammwe ebbanga lyonna erimuli byonna mutungi omwagalira era mbagaza obulamu obulungi n'omwaka guno gwe mutandise obw'ebyobulamu kubeera ebirungi. Abizibwenga katendezebwenga bwenga ekitiibwa abawangu bonna gwa tusinze nga mumizanako era mu buwangirwako nga bwegereka ewaawo era nga wekwawo ate.